emu ku quality ey'enjawulo oba ingredients Katonda gyassa mu muntu gw'asukkulumiza. Kuba nakugamba nti bwe tugamba nti kitaffe ali mu ggulu enjawulo litiibwa obwakabaka obujje tuwe ekyokulya ekyolwali ekyokulya kirina abantu bekikkirako. Abantu abo babeera ba Katonda ddala, wabula Katonda yasinga ki? Kubanga ne chairman ero si wano alina obuyinza bw'alina, ne president alina obuyinza bwe, ne bonna bakulembeze. Kati Hamu Kiggundu nali nnyumyako n'omugagga omu bamuyita Siraaje nannyini SS Hotel, naŋŋamba nti ffenna Hajji Hamisi Kiggundu kye tumutyako Katonda yamuwa omutwe omugumu. Kubanga ekisaawe ekyo singa tegwali mutwe mugumu teyandikimaze. Ebyayogerwa n'ebyakolebwanga munda betutayinza kumanya ku level kwe tuli byali bingi, naye n'akimaliriza nikiteekebwawo. Era banaga maama kikyo kiwedde. Twogera okumwebaza kubanga waliwo challenge omuntu wasanga okukolera ebintu mubabe. Singa Hamu Kiggundu ava n'agenda e Cameroon okubaka byatandika okukola, ojja kusanga ng'abaayo bamwaniriza kuba tebamumanyi. Naye ebeera saddaaka y'amaanyi omuntu okukolera emirimu emirungi mu bantu be. Kuba ne Yesu yafuna obuzibu bwe yazaalibwa baga kano ke tuba tulaba katambula kano. Kati bw'osanga Kiggundu avuga booda alowooza yenkana ne Kiggundu Hamu olw'okuba bonna baganda beddira nkima. Tuyinza okuba tweddira nkima naye ng'obusobozi bwe tulina bwanjawulo. Era tuwongera okwebaza Hajji Hamisi Kiggundu olw'obutawuliriza bigambo n'asigala ng'akola kyateekeddwa okukola. Oyo n'abeera musajja njasa biggu. Kubanga wansi awo n'abantu nze ntunulira, nze nali sikka mu ttawuni, nze nga ttawuni yantama, naye olwantuse ku level okutwala emmotoka wansi mu ttawuni olw'ensonga nti ebifo byonna twali tutya ebyalimu abayaaye, ebyalimu emyala, ebyalimu obuyaaye yabikolako. Ewantu wasinga okulabika obulungi mu Ditti we wantu wa Hamu awo. Buli omu akimanyi era buli omu atwala amaduuka ng'ayaayaana. Lwaki? Enkulaakulana ezzeewo. Jjo nabalabye nga bali mu kulongoosa omwala era nasanyuse nnyo, so happy. Banne bannayuganda tweddeko tukaayana nti amataba gatulujinyigira, naye ogenda okulaba abantu basuula kasasiro mu myala. Abantu tuli bakyafu. Ane tukanya obukulembeze mu nsi ezaakulaakulana nga bwe tugamba tebasobola kukeeraawo nga bali mu kugogola mwala nojja n'obaako kyoyogera baaba. Dubai mu America nti gavumenti erina omulimu gwayo gweri mu kukola, oba waliwo akwataganye n'abantu abazira kisa. Kuba kati Hamu akola ng'omuzira kisa bulungi bwansi najja azibukula omwala. Kubanga singa omwala gugwa amazzi ganjala ate abasuubuzi baffe n'abalina amaduuka n'abakola ki tujja kulwala n'obaako kyoyogera. Gwani Tanzania bwe beeyina kyeyagala okukola ate bino birina mu Uganda mu batuliirire. Kuba gavumenti bwekeera mu Tanzania genda osome polisi zaayo negamba wano wengenda okuyisa omukutu gw'amasannyalaze toyina 11 yonkulaakulana ya bonna ettaka liweeyo nerwana ne mawanga amala. Naye wano ewaffe ssebo oli abeera nga wali wakyamu n'akuba abapoliisi abazze n'abayiira amazzi n'abavuma ne gavumenti n'agivuma. Ate n'agenda n'agamba nti gavumenti yaffe yabusibira mu bbwa, omuntu alina kyayogera, omuntu ayogera bibye. Naye tujja kukyuka mpola mpola. Naffe si bwe twali nabye najja ndowooza mu 2013 nayingira Kampala 2011 officially nabye nali ndowooza, naye ate si bwe nali ndowooza mu 2015. Ate si bwe nalowooza nga ntandise okusinkana ku bantu Katonda baawadde ne bawanika ebbango. So ne bannayuganda bajja kugenda bakyuka mpola mpola. Hamisi Kiggundu mukulu Yasini ne management mwebala emirimu gyonna n'okwagala Katonda n'okwebaza abazadde bammwe kubanga Hamu oyogera naye n'omusango omuntu afuna emitwalo 2 muganda wange n'abanga ayina enjaba mu mpalo b'ensanafu nga tatereera. Ne Hajji omusanga awo ng'alina mu sandals atambula n'ayogera n'abantu ne boolaba nti bamunyiizizza n'ayogera nabo. So eyo temperament si buli omuntu aba nayo, Katonda yakigaba. Big up, salute n'okwebaza omukulembeze w'eggwanga. Singa tewali mirembe tebisobola kukola ebyo. Omukulembeze w'eggwanga naawe Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti gy'okulembera Mukama abawa omukisa era n'eggwanga lirina okutwaliza wamu. Mukama aliwo omukisa. Status Benz Ole Mafia.